Brenda Kaziro w'emyaka 31 omutuuze we Kazo Central Zone 1 mu Nansana yakwatiddwa abakulembeze ng'alangibwa okutulugunya omwana wa mwannyina ow'emyaka 5. Omwana ono asangiddwa ng'emikono gizimbye n'omubiri gwonna nga kigambibwa yamutonyeza akaveera ng'amulanga ku bbanva. Bw'okwata akabina konna kalinga jjinja, obuveera bwe yamwokya bwonna obulaba nti enkovu zaakala. Akakuba yeze n'entuka ne bwebasula nga nti akwokya ebipiira. Yakatumiza ekisenge ekyo nga bw'okalabye akaana katikatya. Kaziro watuusiddwa ku LC ne bamukuba kajojijoji w'ebibuuzo abannyonnyolerwa lwaki atulugunya omwana. Ono kimususeeko n'afukamira okwetonda wakati mu maziga. Sijja gamba nti obwavu omwana ffe tetwakulira situali bulungi nnyo naye tetebaatutulugunyamuligula omutima gwawe. Omwana abulidde LC nti ekyamukubiza ku bbanva za bijanjaalo n'abakyala w'ekitundu kino Shifo w'omugisha kyavumiridde. Nvumirira ne sekuvumirira kwonna eri abazadde bonna abatulugunya abaana, kaabenga wuwe ya muzaala, kaabenga si wuwe. Abaana balina eddembe lyabwe. Okusinziira ku bakulembeze, ebikolwa by'okutulugunya abaana byali bikendedde nga kati bizzeemu buzzi mu kitundu kino. Badde tujja naye ne tusanga n'omwami omulala n'atugamba nti banaye mwebale n'omwebalire ddala nti waliwo n'omuntu omulala atulugunya abaana naye mumpe namba yamwesimu. Kati ne kulaga nti ogwo omuze gugize eki? Gugenda guddamu. Ono atwaliddwa ku poliisi ayongera okubitebya. Hasfa Nanvuma, Agafeeyo, Kuspak TV.